Sauda madada owechibina echa National Unity Platform. Embera jarimu yeyongede okutabuka. Sauda madada yetaga esala zamwe bana Uganda. Sauda madada yomu kubantu abali active mu struggle. Ira emabiga kwa unakuletera story. Negwa mati Sauda madada ali admitted ku doctor's hospital. Eseguku ira ali mu critical condition. Oluvanyuma lw'okuba ab'ebitongole bya security mu kaluke Kayunga. Ngabo chimainti abekibina echa National Unity Platform basanga obuzibu bwa amaanyi mu kaluke Kayunga abamu bakubibwa ab'ebitongole bya security n'abamu ne babasiba mu makomera n'essaawa zino abamu bakyali mu makomera wabula ekiriwo essaawa zino amawulire agatambula galaga nti Sauda madada atwaliddwa wabweru w'eggwanga kikulagira ddala kituufu ddala embeera yeyongedde okutabuka Sauda madada bamutute wabweru w'eggwanga basobola okulaba nti afuna obujjanjabi obw'enjawulo Ono yakubibwa aba security mu kaluke Kayunga era kigambibwa nti motoka gye yalimu bakasukamu akakebe ka tear gas. Era oluvanyuma lw'okuba aba security ono yadusibwa mu ddwaliro Doctors Hospital Eseguku gy'abadde ageza okulaba nti afuna obujjanjabi naye bagenze kulaba ng'embeera etabuse ng'embeera yeyongedde okutabuka nga tewali change ne basalawo bamutwale wabweru w'eggwanga asobole okubanga afuna obujjanjabi obw'enjawulo. Sauda madada yomu kubantu ba Bobi Wine abo kuchido era yomu kubantu ababadde abamazima mu struggle oba abamazima esawa zino mu struggle abadde bateka amaanyi abadde bewayo no mutima gumu basobola kulaba nti balwanirira mu na Uganda omuntu wa bulijjo so yeso ngala chingama nti bana Uganda mwino kulaba nti musabira Sauda madada asobola kubanga aterera asobola kubanga adde ngulu era struggle eddemu etambule Sofa embera yobwete wechali tugenda kuba tukuwa updates kumbera ngabwe yimiride kubulambwa Sauda madada na echiliyo kati atwalidwa wabweru w'eggwanga asobola kulaba nti basobola kulaba nti afuna obujjanjabi obw'enjawulo bagenzo kulaba nga ngembera itabuse ngono aino kutwalibwa wabweru w'eggwanga kimusobozese kulaba nti afuna obujjanjabi obw'enjawulo era aterere ademu atambuze struggle Sofa embera yobwete wechali sima ule malunji kubantu abali mu struggle kubantu abali mu kibina echa National Unity Platform so era wenjogera abekibina echa NUP bagenda mu koti nga bageza kulaba nti bawakanya obuwanguzi bwa NRM uwe Kayunga nga mukimanyi nti Andrew Mwonge owa NRM abakechikoko byokulonda bavanye bamulangirira ng'omuwanguzi obanga nga sentebe owa LC5 omujja owe district ye Kayunga mu by elections zino ezakagwa so aba NUP bagamye nti bagenda mu koti era obujulizi bonna babuyina the buzz you difficult chali gwe choino kumanya nti we kumira ku mukutu mwena abamaze ku subscribinga big up mweba nyo kubanga mchie ku the buzz UG now atana ba ku subscribinga erange nakugamanti subscribinga onyigene ku deka notification chikusobozesa kulaba nti ofuna updates zonna